Engero essuula ey'ekkumi n'ennya. Omukazi ow'amagezi azimba ennyumba ye, naye omusirusiru ajabya n'emikono gye ye. Atambulira mu bugolokofu y'atya Mukama, naye atali mwesimbu aba anyooma Mukama. Omusiru by'ayogera gwe muggo ogumukuba, naye ebigambo by'ow'amagezi bimukuuma. Atalina nte zirima taba na mmere, naye azirina aba n'emmere nnyingi. Omujulirwa omwesigwa talimba, naye omujulirwa ow'obulimba ayogera eby'okuwaayiriza. Omunyoomi anoonya amagezi n'atagafuna, naye omutegeevu ayiga mangu. Va awali omusiru, talina bigambo by'amagezi bya kugamba. Amagezi g'omutegeevu gamumanyisa eky'okukola, naye abasiru obusirusiru bwabwe bubalimbalimba. Abasiru tebafaayo bwe bazza omusango, naye abagolokofu bafuna ekisa kya Mukama. Omutima gumanya okulumwa kwagwo, so n'omugenyi teyeetabula mu ssanyu lyagwo. Ennyumba ey'ababi erisuulibwa, naye eweema ey'abagolokofu eneebanga n'omukisa. Waliwo ekkubo omuntu ly'ayita eddungi, naye ku nkomerero nga limutwala mu kufa. Ne mu kuseka omutima gunakuwala, n'essanyu liyinza okuvaamu obuyinike. Omuntu omubi alifuna ekimugwanira, n'omuntu omulungi aliweebwa empeera egwanira ebikolwa bye. Atalina magezi akkiriza buli kigambo kyonna, naye omuntu omutegeevu amala kwetegereza. Omuntu ow'amagezi atya n'ava mu bubi, naye omusiru aba n'ettitimbuli amala gakola. Ayanguwa okusunguwala alikola eby'obusirusiru, n'omuntu asalira banne enkwe akyayibwa. Abasiru baba babuyabuya, naye abategeevu bamanya bingi. Ababi balivunnamira abalungi, n'aboonoonyi balyegayirira ku miryango gy'abatuukirivu. Omwavu ne mikwano gye gimukyawa, naye omugagga aba n'emikwano mingi. Anyooma munne ayonoona, naye asaasira abaavu alina omukisa. Abateesa okukola obubi bawaba, naye okusaasirwa n'amazima binaabanga n'abo abateesa okukola obulungi. Okubaako omulimu gw'okola kigasa, naye okwogera obwogezi kwavuwaza bwavuwaza. Ab'amagezi bagaggawala, naye ababuyabuya basiruwala. Omujulirwa ow'amagezi awonya obulamu bw'omuntu, naye aleeta eby'obulimba abulyamu olukwe. Okutya Mukama kugumya nnyo omuntu, era kukuuma abaana be. Okutya Mukama nsulo ya bulamu, era kuwonya omuntu okufa. Obungi bw'abantu kye kitiibwa kya kabaka, naye okubulwa abantu kwe kuzikirira kw'omulangira. Alwawo okusunguwala alina okutegeera kungi, naye asunguwala amangu akola n'ebitajja nsa. Emirembe mu mutima bwe bulamu bw'omubiri, naye obuggya bugulya nga kookolo. Ajooga omwavu anyiiza omutonzi we, naye asaasira oyo eyeetaaga amussaamu ekitiibwa. Omubi azikirizibwa kwonoona kwe, naye omutuukirivu afa alina essuubi. Amagezi gabeera mu mutima gw'oyo alina okutegeera, naye ekiri mu mitima gy'abasiru kimanyiddwa. Obutuukirivu bugulumiza eggwanga, naye ekibi kivumisa eggwanga lyonna. Omuddu akola eby'amagezi y'aganja eri kabaka, naye asunguwalira oyo akola ebiswaza.